Naye lwaki bamikwano gyange abamu mumpaayiriza? Abamikwano mwebale nnyo abasubscribing, abalikinga, comments zammwe nze saamu nnyo ekitiibwa. Olunaku olwaleero waliwo mukwano gwange sebo yampaayiriza, omanyi bwe yangambye. Naye madamu Swabula, ideas z'otuwanga nga bizinensi ziri ennene. Nze mbutuufu ndi wano sikwatanga ku kakadde, naye ngamba nti nno bizinensi gw'otandikira mu bukadde maama. Nedda mukwano yangambye nti nayagala kukola mudaala gwa nnyaanya. Akola atya? Ayinza kutandika atya? Mbeebaza nnyo abakomenti nga basubscribinga, comments zammwe nzisaamu nnyo ekitiibwa. Olunaku olwaleero obadde okimanyi nti osobola okutandika ne ssente ezili bilo akakadde n'obeera successful? Ekisookera ddala gwe ayagala okutandika omudaala gw'ennyaanya olina okufuna ekifo. Ekifo kino bw'oba nga tokifunye okifune ewabeera abantu naddala, wabeera restaurant kugamba nga wali bize. Buhali bize abantu abagula ennyaanya ojja kubafuna. Ekisookera ddala olina okubeera n'ekimeeza ng'omaze ofuna ekifo. Ekimeeza kino kisinziira bunene ki bw'oyagala, kiri wakati w'emitwalo 15 x 3. Kisinziira ki, sayizi ki gwe gy'oyagala, oba kitegeera? Kati bw'omala ofuna ekimeeza ojjafunayo n'ekitaala. Ekitaala ekyo bw'omala okifuna ofunayo ne kapitowo, tugeze w'oyagala otunda omukola omudaala, teekawoko obunzaali. Bunzaali wa buli gundi sipanya buno bukisi, obunzaali mubumanyi. Teekawoko ennyaanya, teekawoko obuntuntu obwo obumanyi, galiki byebiti obwebiti ebyo ebigendera mu ttuluba eryo, obbiriŋŋanya biki. Ojja kulaba nga oli successful, okozeseza akasente ko katono ate n'olubeera nga okola ki, ng'okola funa nambuleera. Funayo nambuleera, funayo nambuleera, kugamba bw'onyuka ebintu byo obisibira mu kimeeza kyaffe kiri, n'osibako bubanji basibirako enjegere. N'obeera ng'otandika kubeera ng'obeezaawo obulamu bwo. Tolowooza nti nno njogera ku bizinensi ziri ennene. Nedda mukwano, ne bizinensi entono tusoogerako. Gwe kasita ojja n'ongamba nti madamu Swabula njagala kola ki, njagala kola bizinensi bweti, yanze mba nkola research then ne mbeera nga nkukola ki, nkuddamu. Mbaagala nnyo mikwano.